Chenda musanvu akasirise satu feme mwefe Simba empologome edembe akadeka kuwagala bwongo gwatadeko lubogola Simba bino lusi sagala kubiddamu kuba mwemba mbyogede mbamanyi nti amatuga mwe magule twagala kwogera ku kigambo kye bayita self love kanchikudize mu Luganda okweyagala gwe kennyini self love kye twagala okwogerako olunaku olwaleero gwataddeko Simba obadde okimanyi nti emirembe gyonna abantu gye balina mu nsi n'okulabika obulungi noga nti oyo omuvubuka anyirira noga nti akawala ako bakira kali so beautiful noga nti bane muwala wagundi nga atiba noga nti bane mukagundi nga anyirira obulungi obwo bwonna bwe mulaba obwa feesi buva ku mirembe n'okweyagala koba weetadde ku mutima. Baganda bange muyiga okweyagala kubanga kye kintu kyokka ekisobola okuzza emmeeme eyo nebeera mu nteeko nga weeyagadde okusookera ddala gwe. Sooka obeere faani wa mutima gwo nga tonayagala bbaawo akwagala ennyo nga tonayagala mukyala wo akwagala ennyo. Sooka obeere faani wa mutima gwo gwe. Sooka obeere kyaliiwo gwe. Sooka obeere bulaadi wo gwe kennyini. Sooka obeere savimbiwo gwe kennyini. Ebyo no bigambo bya luyaaye naye kyemanyi mutegeera kye ngamba nti sooka weeyagale gwe ng'omuntu ng'abalala tebannakwagala. Sooka weewagire gwe. Abalala bona nga tebannabakuwanikira mikono bagambe nti affe Shuaman Sega twamukkiriza wa kabi. Sooka naawe weeyagala ogambe nange ndi wa kabi. Chokola banze biseera bisinga mwenzija wano ku mpewo ntera nnyo okubeewaanirako kubanga nkimanyi ndi wa kabi nze. Nkimanyi ndi wa kabi munda mu nze. Kati abalala muddako awo nga nze maze okukkiriza nti ndi wa kabi mu mutima gwange. Kasita omala okweyagala bingi ebijja okutereera. Bingi ebitajja kuluma nga weeyagala. Okiwulira bulungi kyova olaba nze sikkiririza mu muntu agamba nti banaye nze bankyaye ngenda kwewa obutwa ku ddiru ki nti banaye omwami ankyaye kanneetuge ku ddiru ki nti omukazi yandeseewo kanneetuge ku ddiru ki. Ani yagambye nti oyo ye mugalanda wa laavu eyagenze yabaffe ani yagenda oyo musajja baamukupimako nti bw'ali bataliiwo oliba wakufa ye baakugambye nti oyo omukazi eyagenze ye yabadde asembayo mbakazi ye mugalanda wa laavu. Mutugyeko nammwe. Sooka weeyagale gwe nga gwe ebisigadde bigenda kukwanguyira. Eno yonna emirimu gye tukola munange abantu batukyalenjinga mu birowoozo naye bwe tubeera tweyagala bingi tubisomoka. Kubanga ebiseera ebisinga tugenda ne tukola emirimu linagade kati akaako wakola mu biki anajjamu atya ssente. Yes. Mulage nti kyokola okyagala ajja tukagale nti mwattuno nali muzala naye mudaala ogwa muwogo abantu kati basimba layini keera kulya muwogo musiike kubanga wasooka ne wekkiririzamu omuzungu kyayita self love. Okiwulira bulungi. Kale mikwano gyange mwe n'abakola emirimu emyangu eminafunafu gwe gyoyita eminafu njagala bategeeza mu ggwanga temuli mweka. Mulinayo kyaliwa mwasinga okubaagala ennyo ye mmwe kennyini. Omulimu gwo gwonna gwokola waliwo kyaliwo asinga okugwagala ennyo ye gwe kennyini. Kale tokkiriza kyaliwo oyo kukwesonyiwa, tokkiriza kyaliwo oyo kukubeera wala. Kati nga babulira owababo naawe ow'omwavu okutwoteekangayo kubanga ebiseera ebisinga abaavu teri abaddiramu. Good morning.